Tukwebaza nnyo okuba ng'okyatambula naffe. Faayiro tugoberedde zezeze kuusa ku baana abayingizibwa mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Era olumu ne bafunirayo ebizibu omulina okuttibwa. Boyi yattibwa, abazadde si bamativu ku ngeri FAYIRO ye gy'ekwatiddwamu. Twongera okugoberera. Omwana wange teyafa nti oba mubbi nti bamukutte, abaddabbye essimu, abaddabbye enkoko, abaddabbye ekidomola, kuba byonna tewali kyonna kiriwo. Aruna Sempijja, omu ku bavubuka abaliko mu bibinja by'ababbi, agamba nti naye asuliridde kuttibwa. Sempijja yattottodde engeri gye bamuyingiza mu bibinja bino eby'obumenyi bw'amateeka ng'akyali mwana muto ddala. Tiwawo omukulu bamuyita Inosu. Yali atutwalanga mu bivvulu oba n'agamba ajja mu webbombo loadi ng'akutte ng'agamba gendayo obbeeyo amasimu, ojja kundaba ng'otunze. Kati ng'ogendayo mu jjaamu n'obba amasimu n'omukubira essimu n'omuwa ssente. Kati n'olumu n'oba nga togenze nga kkubira essimu n'agamba sokompeezeyo ya 300, omugamba mbu siina, ng'agamba genda kutwala ku poliisi. N'omugamba nze era siina ssente, era oba otambula wonna wakusanga, ng'akukwata akubira osi bamuyita kitaka. Wow. Wa ku main station nga bakukima ne kitaka, ng'agamba tuwe ku ssente ebintu bikome wano oleme kola ki, bakutuuza mu mmotoka ne bakwetolooza olemwa ssente, nga bakutwala ku poliisi nga bakukyanya. Waliwo saidi bamuyita Nanduutu mukazi, olugogaano owaayo ssente nga bazaddewo baga kubya abazaddewo bajje bakuwa ssente, obakubya nga wala abazadde tebamuka. Nanduutu ng'agamba nina FAYIRO zange ezimu, mmuse ku FAYIRO zange ezimu eno, weeti alina FAYIRO ze yaba nazo nga zipaakinga. Nga bakuleetera sitatimenti enkozese nga bakutwala mu kkooti, nga bakukomiitinga ng'obeera eyo. Naye nga n'abantu ne kaakati alina abaana abato we bati Inosu, era abatwala mu bivvulu ne mu jjaamu ne babba ki amasimu. We bagaana ng'era abakola, waliwo recenti omuvubuka bamuyita Saalimu yali amukozesa, n'agaana omuwa ssente. Bamubuzaawo ne kaakati tebamanyi gy'ali. Inosu yamubuzaawo ne osiwo katale. Inosu Matebi, amanyiddwa nga Inosu Kabaaya, gwe balumiriza okuba nti yayingiza abaana mu bikolwa bino, yannyonnyodde ebyo byonna bye bamulumiriza n'agamba nti bijweteke. Ku nsonga ya Ssemwanga, Inosu Kabaaya yagambye nti Ssemwanga yali mubbi wa lulango, kyera poliisi yabeeranga emunoonya buli kiseera, era olumu ng'erowooza nti muntu w'amaanyi nnyo atigomye ekyalo. Kye njagadde okutangaaza eggwanga nti omwana oyo wadde baamutta, kale naye si mwana tabadde mwana mulungi eri abantu bawangaliramu wanekawempe. Omwana oyo abadde mwana mubbi, babadde bayimirira mu jjaamu ne bakwabula abantu amasimu gaabwe, batambula ne papers baziteeka mu buveera ne batambula ne bazikuba abantu. Era nze ne bwoŋŋamba kuleeta abantu abasukka mu 10 nsobola obakuleetera mu kawempe abakombye ku bukaawe bw'abaana abo modru eyo. Ate baana si banjawulo nti baba bavudde Luweero, baana baba bangi nnyo mu gulupu beekuŋŋaanya ne batambula, balina ekintu kye bayita bagiyita bagikazaako nti eggaali, bafuna eggaali ne bayita mu kitundu nga kino ne bakosa abantu bangi nnyo, babakuba amabuloka ku mitwe, babeera n'obutayimbwa, bakwabula abantu jjaamu kawempe, baba n'olusi ne sipuleyi za poliisi oba kati kwegamba kitwewuunyisa naffe kennyini. Kabaaya agamba nti ye ng'omuntu alumirirwa ekitundu yawalirizibwa okwenyigiranga mu kukwata Ssemwanga atwalibwe mu poliisi enfunda zonna, tiwabula era ekyembi ng'abantu tebavaayo kuwa bujulizi kubanga abamu baatyanga bazadde b'omwana. Nze nali nnumbyeko ku taata w'oyo omwana gwe yafa, ne mugamba munaye mutabani wo bamukoze ki, mutabani wo ali bwati ne bwati, naye abaana mubagambeko, ne mugamba gwe mami owulira bulungi oba daddy okwera ku makya omwana aba yakulema, muleke gavumenti emuhandolinge, osanga bw'alivaamu wange akuze obwongo bukuze tulijjamu omuntu omuki omutuufu, kubanga gwe aba yakola ki yakulemerera. Naye munaye mu abazadde ngammwe ne mulabanga ekigu omuntu Inosu gwane ngeza abazadde nze bangi nze natukane ku extent omwana oyo nga yakaberuzira nga njogera nga ntya Allah. Ne mugamba mti ne mukwata waliwo omuwala mama abwe bamuyita Teddy, ne muyita nga bali aba babiri, ne mugamba nze saagala ofuuke ensonga nti Inosu yakoze ki yantambulirako oba Inosu yakola bwati, nkulaga what we call your future enkya. Ne mugamba nze nina wali maaso we nkolera wange binafsi, nkwate 300
oje walai nkulage chokola nkugamba bakusubulira asabo nkugamba yiyo tani kokola wallahi nganta Allah mjulizi wangu nemukaji ango kola winja kwa business otani kokola abana bagano kola babonya bonya abantu basoba baba bantu omala teye bakwa basoba baba bantu wallahi njokela nganta katoni Yunus Kabaya yanyonyode nti olumu yatukira ne bazadde b'omugenzi n'abasaba bakirize omwana waabwe atwalibwa eruzira akangavulwe aveyo nga muntu ateredde bulungi tewawula bone beerema era ekyaddirira kwe kuttibwa nga tewalwa bubbi bwe natuuka kuba bwe nagamba abazadde abo nebagamba omuvubuka ne mugamba munaye omuzadde yaŋŋamba ugweva yaŋŋamba nze gwe tombuulira ebyo weweerera dde omwana wange nti oyagala mutta ne mugamba nga mutta nga muttira kiyankola ki ninampala naki naye ne mugamba nkubulireko kyenjagala kigamba kiri ekintu kimu abaana mubate bakoze eki bamala emye nakera kumakya nagamba wa biki nga mumanyi abazadde bakwaki bwebeekaza nze nekyala kyenkozeeko lisaati nti abazadde bano sometimes ebiseera ebisinga abaana bano balabika webabba ebintu oba nga agedde oba abbyeyo ekintu balina kyebabawa bwe baba wandoza kalola kukamuwaka obusende bwatamanya nti oba bujje wano oba bujje wali yendoze ye akyabanga kiki kimugasa kuba nze kyenjogera nga nze yunusu njogera nga tya Allah bwe mba nti nina omuntu gwe nali nnumiza oba nina omuntu gwe nziba oba gwe nkolaki ajja aveeyo annumiriza agambe yunusu yankola bwati ne bwati ne bwati ne bwati I'm not the above the law kyenjagala obagamba bakadde ba era nze guno omukisa ngutwala eri gavumenti kubira gavumenti eryomulanga nti bannaye kirungi nnyo mutuleetere nga security wise oba muteerenga abantu mu security abantu abamanyi ekitundu abantu abakulidde ku kitundu kubanga kati ffe ngaffe abantu abakulidde ku kitundu ate nitugezaako okuyamba security naffe tuli ku risiki ngaffe nti ntya nti esaawa yonna nze Yunus bampooni nga ndi wano nesisula na kawempe n'omwana olunaku lwe yafa saali na kawempe sina n'ekimu kyenkola ki kyenali manyi bankulira n'okubiza essimu ne baŋŋamba omwana bamukoze eki bamuse nze ekibi kyange kiriwo nga nze nti kujja kukonvinsi nga kwanze sirina muntu gwe ntya abaana najjanga ne mugamba naye nga ku polisi balipooti nze gundi wakubye muntu booti gundi kwabakoze kwantu bamanyi baana bakukyalo bakulidde ku kyalo batadde bati tubamanyi kyokka yavumiridde ebikolwa ebyabaatwalira amateeka mu ngalo ne batta Ssemwanga n'agamba nti ekyandisinze kwandibadde kumukwata n'atwalibwa ku polisi oba mu kkooti n'avunaanibwa nti sometimes nti okutta that is not the solution eri omuntu yenna aba criminal ate neerudda n'enzira eri ku bazadde bakadde baffe abatutwala ebiseera ebisinga bw'obeera ng'oli mukadde gw'oteeka omwana gw'olina okuteekateeka omwana wo mu mbeera ekisinga okuba eki ennungi nti olw'ensonga etya nti omwana yenna buli wookera ku makya n'omulaga nti omwagala nnyo ate erudda kimukola ki kimwonoona olw'ensonga abaana baffe bwe tuwangala nabo kubananga ndi muzadde era nina abaana naye abaana bano bwe tuzaala ebiseera ebisinga gw'omuteeka mu direction entuufu oba omuteeka mu direction empi nengezaako ogusitula osi yali awo ye n'ayagala okunkuba naye baŋŋamba osi w'erugoba n'ayagala okunkuba naŋŋamba olina obuyinza obukwatako naye nemugamba ati buzibu ki okoze eki so omulambo wagusanga era n'amayinja agamayinja gaago amayinja so bwewamusanga wamusanga mu mbeera ki namusanga omutwe kuganga bamugalise waggulu mikono emiguwa egy'amagulu nga bagijjeko ng'asigazaako ya mukono nenzija nayongezaako gisumulula oba ogisumulula ebaagala okwekuba era waliwo kansala omu kooba bamuta kooba se wali ngamba omwana omugwe nali nemugamba ne munkubira ekifaananyi olumaze okubuuza osinti neddala omuntu ono bamukubidde wano okakasanye engwa gyabudde naki bamutidde wano osiyantunulya n'anyenya omutwe n'atambula n'ayambuka mpaka mayego n'akanyeze yagenda progafa ku meeza y'ekyo kyaleero twagala giwunzikira wano tukwebaza nnyo okugoberera ekitundu kino ekisoose ku fayiro ya boy Ssemwanga w'ekawempe eyattibwa mu March ow'omwaka guno abazadde si bamativu bagamba nti guno gwali mupango ogwalukibwa obulungi saate oludda luli lugamba nti
Semwanga yali mubbi wa lulango era baamuttira mu bubbi. Linda ekitundu ekyokubiri nga tulese n'abakulembeze ab'ekitundu omuli n'abo bwe bagamba nti be beetaba mu mupango guno ogw'okutta Semwanga kyokka bakyayinaayina. Linda ekitundu ekyokubiri Sande ejja saawa 5 ez'ekiro nga gataliko nfufu gawedde. Nze Richard Kaira Salongo, kwagaliza ekiseera ekirungi, mirembe myerere.